Kuda chikabili ya zibu kubanga tuwegara kusawa Esa tuwezo nyezo kumachagona kuru alero programu zafu gidewa Tucha agendela dara maso nyonyo nga vuchuli da Esa weno Uganda etuse wenyumira Oluvanyuma lw'okubanga abayimbi ab'enjawulo basazeewo okuyingira mu by'obufuzi nga emabega kawo twasooka ne tulengera omukyala Judith Babirye mpozi Judith Babirye naye manyi ne Judith Babirye ennaku ezo ate omwami teyamulekaawo kale yo tuveeyo omukyala Judith Babirye ne tulengera kati olubwama oluvanyuma mwaka gwa 2017 mwana mulenzi gwe bayita His Excellency Bobi Wine niye yamala najja n'ayingira ebyobufuzi esaawa eno ne tuba nga tulina aba MP basatu abavudde mu entertainment industry wenjogerera waliwo omwami omu ayingidde mu media wenjogera bwentyo njogera abadde mu media ayingidde ayagala okugenda mu parliament omukulu ono abasinga tumumanyinga kapere sole kerekere kerekere bamuyita kerekere afande kerekere yaregezeza jayagala kujja kwesimbawo mukawa empe south kuba watunula bwati alengera ngo mukulu mubaraka munyagwa mugati gwa bata byakozeko bimala kerekere yanegezeza nti abantu be bamusabya je abawonye abantu nga bamunyagwa batabeera ku bitundu byabwe uliriza bategezebwako nti oyakujja kwesimbawo kawempe south mbadde era njagala abantu babadde bansaba nsobole okujja okwesimbawo bamaze ebbanga nga baŋŋamba naye nga nkyakirowoozaako naye okusinziira ku nteekateeka eziriwo ŋŋenda kujja neesimbewo wamaliridde ogenda kujja weesimbewo kati ndi mwetegefu okwetikka omusalaba kakati omuwuliriza wa South FM yanditaze okumanya kyekisinza okuinspiringa okujja okwesimbawo kisinza okuinspiringa bantu bange be bansabye abantu bamaze ebbanga nga bansaba nga bagamba oli mwana akulidde mu kawempe kati ate ebyoku bantu okujja ne bafera abantu ate ng'oli tabeera mu kawempe kati nze ensonga za kawempe nzitegeera bulungi nno kerekere agamba nti ekyamuleetedde okujja okwesimbawo nti si ye Bobi Wine ng'abasinga bwe boogera era bw'atyo n'ategeeza nti ye musajja mugumu nnyonyonyo ne banamujja mu comedy kasita mu parliament ajja kusigala ng'afuna kyenyingirira nange kati nkimanyi naye olwaekiriwo kati ndi mwetegefu okwetikka omusalaba gw'abantu bange kyonna kyonna ekinaaba kijja ndi mwetegefu kifo esinga ng'omusajja kuba abantu bange omuntu ali yayandeetaze okumanya parliament mukubira ekifaananyi kuba abantu ab'enjawulo bavuddeyo ne bagamba nti nabo baagala kwesimbawo tulengedde abayimbi ab'enjawulo banakatemba tugambe nti parliament yonna yonna esikirizibwa olwa mukulu Kyagulanyi Ssentamu okutuuka nti nabanakatemba kati mutuuse okuyingira mu politics oba ne Kyagulanyi Ssentamu kale ng'era ye nga ye wabula ekikulu ekiriwo ekiri ku Kyagulanyi Ssentamu wabula kati ekikulu ekiriwo kiri ku mulembe nti kati gwe abavubuka na mulembe gwakwebereramu buli omu kukola nga gwe ky'osobola era abantu baba bakukkiririzaamu nga nabo wekkiririzaamu ng'olaba obusobozi obulina tewali nsonga yonna tekiri ku Kyagulanyi Ssentamu kiri kukyakuba nti nawe okkiriza osobola kerekere yanegezezza nti palamenti eddako yakunyuma kuba tekujja kubaako nnaku bajja kufunangayo ka wiikendi batukubiremuko kunguliko ng'awo kitegeera n'okutusesaamu kale kwe gaa byakunyuma omuwuliriza wa South FM mukubira ekifaananyi palamenti egenda okuddako nga bwegenda ofaanana kuba walayi okusinza ku kyetulaba mwagala kuyuugumya kujjayo basajja babaddeyo betuguyinza ogaa nti bo tebabadde mu industry endi kakati mwabaagala okiyingira babadde mu entertainment biremu ekifaananyi nga weenaaba palamenti egenda okuddako abantu bayinza okumuyita katemba naye ate nga si katemba mukama wange tagenda kuba katemba zino nno nsonga za ddala palamenti egenda okuddako nsuubira okuba nga ndabamu kalifa aganaga mwami Mukiri Sadati nga naye atudde wali wabula yo tugireke bulesityo naye nga yo palamenti egenda okuddako sikatemba waba ayina obusobozi tewali nsonga lwaki abatabeera munaatufunirangayo ndowooza ka wiikendi ne tujubye ebyamu ku mazina ne mutusesaamuuko emboozi eno ebadde ekyagenda mu maaso leka tusooke tujjewoko okulanga obabakama baffe bunene ate tube nga tukomawo